wamma ebintu byabayimbi ne stans ebintu kuzibakola nyo stans so omuyimbi sebo ngali serious agambo bamuwadde obutwa mbusima yabamuwadde obutwa nenga bw'olaba teri kwe by'abantu bamuwalana naye nga gabantu bamuwalana mbusima bamusanze nga aliawo nga myamukacayi mbusima naazibiriza bwata edisoli mbu ne bamutera obutwa mu kyayi mbu ne babuligira mangu nga taliiwo kamba netusoberwa wama bayimbi ba gospel okola stanti ekintu ekyo kyogera kooki nga gwa aposto nze kye nandibadde njijayo nti tubere kingdom minded exactly ebintu bino ebimu tubikopa ku bansi that is how you get more followers. So sometimes we need to musumba obyali no kumanya and the close relatives no we take up platform ya mukama ja kuwa do kunyiga emitima ate katotanise bateka muntisa. Ne musumba wasito tulagula konze ne hope no tubulire ebisa salama nze musumba ya nze ndi wale bade bade kule nga mulaba Aposto mkwaga ndekugamba oina oina oba kugamba chito oba malaika na mafuta gizo makoto oina malaika kuli kumutimago nze kyenda